Ensangi zino okugamba omwana nti nova wano ku bigere ogende kusomera neweziba kilomita agamba nze awo okusoma kunnemye. Honorable, jjajja tewaliwo kagaali kwe basobola kutwalira mailo 10 olunaku omwana ow'emyaka 8 musanvu kitundu nga kimukirene. Njagala okwogerako akantu awo. Jjajja nga bwe mutegedde nti yali musajja mukozi yafuna abaana bangi wano abatali babe be yaweerera n'aweerera ne faatha mulamba ate nga faatha oyo kitaawe ne maama we bajjanga bakozi wano bava Rwanda naye ne bafa mangu abaana baabwe babiri jjajja n'abasigaza bombi n'abaweerera omu n'afuuka faatha n'abalala besijja genda mu bangi beyayamba naye bana abaana ababe bataata wadoli yagenda ekisubi era naye tiyamalako ngate yali abaagaliza nnyo basome ngeobulaawo yaweerera abalala kati nekimunyiiza kusinziira mu bigambo bye kubanga bwe natandika okusoma okwo natuuka ekiseera nga bwe nababuulirako nenemererwa bufiizi naye naŋŋamba nti nze bakitaawo bannyiiza baagaana okusoma kakati balina okulwana ku baana baabwe wadde nali mukwano gwe naye ekyo kyaliwo bwe nsoma ebukulula wakati awo nga nyingira P5 waliwo faatha omulala mu kitundu muno yali mukwano nnyo gwa jjajja n'amuleetera ekizo nti tibazimba essomero ebbajja jjajja n'amugamba nti nze nja kukuyamba bwezimba faatha kakati jjajja n'amuwa ebizimbisibwa tulina wano ebibira byakalitunsi n'amuwa amabaati n'amuwana n'emiti gyonna twateba ekkubaawo ne liyita mu lusozi awo ne ligguka ebbajja nga bwe tuyise emiti nga tukisika misike kwe kuzimba essomero ly'ebbajja eryo faatha Ben n'alizimba naye ng'ayambibwako jjajja byonna yamuwa amabaati yamuwa n'emiti gyakalitunsi gyonna kankuzeeyo ko kati ne mabega biki bye watwalanga ku ssomero jjajja ye yakupaaka engira nali nsula wa taata okutwalira wamu nali nsula wa taata wa jjajja nasulangayo lumu na lumu naye nga nali nsula wa taata nga mu kiseera ekyo wano we nkugambye mu P1 era nga tutwala golu muliita golu maama nga apaakinze emmayiro ettaano ezo tewalirangako mukubo era nga oyinza okulisomolako ebukulula yo bwe nagenda ebukulula watwalangayo kawugo naye nga baatuwanga obuugi kikopo ky'obuugi era omwami eyali afumba obuugi yali anjagala nnyo bambi simanyi lwaki nga ampaako n'asinzaako ku balala ebikopo nga tebinganankana babawatwala kinene twala kinene naye yekyapimisa kiba kimu oba kiba kinene era ekyo kyekigendamu nayenza nalina kinenemu ekikopo nga nyongerako omukulu oyo nojjulirizaawo n'ogamba wenaddirayo nga kiryo olwo otandise okusomera wano ebbajja kati bwe batuzimba lina essomero tukyuka nitugamba nti batuteredde essomero kumpi ne bankyusa nenzira wano ebbajja nga baliyita erya faatha Ben naye nga lituuma St Joseph nga ne ntandika okusomera ebbajja era bwe namalira P7 69 kati 69 bwe mala P7 naye olw'eddiini yali awaka awo sinza kubabuulira naye ddiini yali nyingi nga bawulidde jjajja bwe yalikuliramu yali mubakulu bali ab'eddiini abaagireeta bennyini ngaate be bamuyigiriza ate be bamukozesa kakati eddiini yali nyingi awaka wentuukira okgenda mu siniya kubanga mu 6 nga mu 7 awo papa yajjako eno 69 papa Paulo ow'omukaaga naye mu 67 eno yali akkiriza Bishop Ddungu okuwa jjajja oyo esakalamento yo newaffe mu bukatuliki kintu kinene nnyo okuba obanga ayina
Jesus ye nyini mu ekereziya bazitongoza ziri enene baziteekamu sakramentu eryo. Kakati nono yali musajja musomi nnyo nti wave Butende najja wano yasookanga kuddangayo okusomera e Butende gyebakoze ekigo kiri naye oluvannyuma baateekawo ekigo ky'ebukulula kati naye era ng'ava wano n'agenda e Bukulula buli ku makya. Waliwo olwo yamala emyaka 25 Bishop ng'agigoberera nga buli lunaku alina okusoma ku saa 12 va ku bino by'ogambye ab'e Masaka abeebako ye nga buli saa 12 misa ye saa 12 avuga eggaali mailo 5 etandika waali. Kakati myaka bijayita ndoza Bishop n'alabanga mukulu ono agenda agwamu amaanyi n'asaba papa n'amuwa esakramentu mu nju. So twakula awo nga waliwo kereziya era mujja kuziraba ekyo kiri awo nakyo ekintu kikulu. Kakati essomero lino bwe lijja bwe mala P7 olw'eddiini eri nenjagala okugenda mu bwafaaza. Gwe nga gwe wasaliddewo? Nga nze neesaliddewo era ebintu byaffe taata yayinanga okwebuuza ku jjajja ndowooza jjajja n'agamba kisoke kakati lunaku netuteesa naye mmanyi munda yange oluvannyuma nategeera nti taata yali tayagala naye tiyakiraga kati taata wange n'anteeka ku ggaali netugenda e Bukalasa okukola intavyu. Kakati twatuuka leeti oba ti yakyagala kuwa yakikyawa oluvannyuma nange simanyi naye namanya nti yali takyagala yambuulira. Naye tutuuka e Bukalasa nga intavyu etandise nga kati abakulu babaitanga barekita netwenyonyolako gye tuva naga nti mbamanyi oyo muzukulu wa Ibrahimu si kibi naye nti atuuse leeti. Kati ne mugamba ssebo nze nja kubikola mu ssomero wano nze nali abasinga okuba era nali wakubiri mu kuyita P7 ne mugamba nti nze niwe mba atuuse leeti nja kubikola olinaga no otuuse leeti katonda tayagadde nenfiirwa kati senga ndi faaza ssebo. Ky'ogamba kyakulemesa lwaki towaddayo omulundi omulala? Naŋŋamba nti ddayo genda osome oluvannyuma ennyo mukunnyonnyolaganaawo n'agamba taata nti wali waliwo evviira ku lusozi waliwo essomero lya faaza Musanya mugende mufunire ekifo eyo faaza Musanya ajjamuwa akabaluwa manya ajjamuweereza akabaluwa ajjabawo ekifo n'amalayo omwaka gumu ebiri tujja muyingiza tuli buzibu kati nengenda wa faaza Musanya Villa Maria agenda kuba nga atunyonyola byaggwerawa yo bwe yasalawo okugenda mu bufaaza yali amanyi kye bwetaaga oba nedda tova ku programu omuntu w'abantu komawo.